wange ennaku zino There is a word that is on my nti Katonda takola nsobi. that God never made a mistake. Buli kintu kyonna Katonda kyakola kikola olw'ekigendererwa. Whatever God does it for a reason. Kakati tuteekeddwa okutegeera ebigendererwa bya Katonda buli We kiseera. have to understand that Twebaza Mukama we thank God olwa weekend for this wonderful na buli kintu kyonna kyatutuusizzaako. everything He has enabled us to reach. Tubaddemu abantu olwaleero abalokose mu weekend. We have many people this week that have Bayibuli egamba nti alikkiriza n'abatizibwa The Bible says alirokoka. that whoever believes and accepts Jesus, Okwatula obwatuzi tekimala. confessing Jesus is not enough. Naye Yesu yagamba Yokaana kitugwanidde okutuukiriza obutuukirivu But bwonna. Jesus talked to John that it is expedient for us to fulfill all the righteousness. Kaakati buli wokkiriza okulokoka Whenever you believe salvation, olina okukkiriza you okubatizibwa. have to accept baptism. Era bw'obanga oli wano nga tobatizibwanga, And whoever is here that is not yet baptized, njagala okukubikira nti tolokokanga. I want to inform you that you are not yet. Era Mukama takumanyi mubabe. God doesn't know you. Bw'abanga eyatolokola yakka mu mazzi, If the one who saved us went in beneath the gwe water, weeyita ki? who are you? Mukama yeebazibwe. Praise the So Lord. njagala okwebaza olwa bonna I abalokose, want to thank all of you who accepted Jesus, abakkiriza ne mubatizibwa. who accepted baptism. Mumpuubireko mu Whoever they Mukama tumwebaza. thank God. Bw'olokoka oba ofuuse ekitonde kijja, When you get saved, you are renewed, era gyo mwafudde, and yesterday you died. leero muli bitonde bijja. Today you are new creatures. Naye ebitonde ebijja biteekwa okuba nga bitambula mu bujja. But the new creatures should move in a new life. Kati mutandise olugendo olulala You've started a new journey olw'okuzuula Yesu y'ani of understanding who is Jesus ne ky'alina, and who He is, era n'okumugoberera and to follow Him n'okukwata ebiragiro bye and to paka lwe munnaamufaanana. until you are like Him. Bayibuli eyogera mu Befeso essula ey'okuna The Bible says in book of olunyiriro Ephesians, lw'12 chapter 4, verse 12, egamba nti okutuusa ffenna ye tututuuka mu bumu obw'okukkiriza. until us we go into. Eh? Let me go there. Katugendeyo. Ephesians chapter 4. Abefeso essula ya 4. Soma. Abefeso 4:12 agamba okutuukiriza abatukuvu n'olw'omulimu gw'okuweereza n'olw'okuzimba omubiri gwa Kristo okutuusa lwe tulituuka ffenna mu bumu obw'okukkiriza n'obw'okutegeera omwana wa Katonda lwe tulituuka okuba omuntu omukulu okutuuka mu kigera eky'obukulu obw'okutuukirira kwa Kristo. Okutuuka tulituuka mu kigera eky'obukulu obw'okutuukirira kwa Kristo. Nti Kristo yatuukirizibwa Jesus was perfect oluvannyuma lw'emyaka 30 after 30 years. n'atandika okudemonstratinga obwakabaka bwa Katonda mu And he nsi. started to demonstrate the kingdom of God. Kati naawe Mukama akusuubira oluvannyuma lw'okutuukirizibwa God expects you also after olyoke being baptized, otandike okwolesa n'okulabisa obwakabaka bwa that Katonda. you may start to manifest the kingdom of God. Twebaza Mukama nti ogenze okubatizibwa We thank God that before you were baptized, nga twogera ku kigambo kye bayita omuyigirizwa we've been speaking about discipleship. oba obuyigirizwa. Or discipleship. Kitegeeza nti senga oteekayo amatu bulungi It means that if you attentively hear, kigenda kukuyamba nnyo okutegeera embala eyo Kristo mwayagala it's going obeere. to help you to understand the character which Jesus wants you to be. Era tubadde twogera ku mbala ez'omuyigirizwa. And we've been talking about the characters of a disciple. Twakoma ku mbala ey'okuna. We stopped at number Abaali naffe ku lwokusatu. those who are with us. Era leero tugenda kuba nga tutandika ku mbala ey'okutaano. We are going to proceed from there from a fifth Bw'ati- character. Embala ey'okutaano The fifth character ey'omuyigirizwa. of a disciple. Omuyigirizwa yenna oteekwa okuba n'embala ey'obugonvu. A disciple should be obedient. Obedience means to be observant. Obedience kitegeeza okubeera omwetegereza. It means to be respectful. Kitegeeza okubeera omuntu assaamu ekitiibwa. It means to be submissive. Kitegeeza omuntu agonda. Because God knows Kuba Katonda amanyi. it is not easy for a carnal man
to respect and believe spiritual things, akimanyi nti si kyangu nnyo omuntu wa bulijjo okukkiriza nakkiriza n'ebintu by'omuntu especially of God. okusinga ddala ebyobwa katonda. Though at times God speaks to us through the Holy Spirit, newankubadde ng'olumu katonda yagala naffe okuyita mu mwoyo mutukuvu, but the reason why he brought Jesus is to bring us back to that image. ensonga lwaki yaleeta yesu okutuusika okuva gye tuwaayo okutuyingiza mu kifaananyi And the kya reason why is Jesus imparting these characters in us era ensonga lwaki yesu akwata embala zino ziteeka munda mu is ffe to get back to the likeness of God. tusobole okuddayo kufaanana katonda yennyini. Recently we've been sharing about coming back to Eden. emabegako tuba tugabana ku kigambo ekyokudda mu So Eden. now these are the characters that Jesus wants us to have so that we may get back to Eden. kati zino ze mbala yesu zagala tubeeye nazo tusobole okuddayo mu Eden. And through believing and obedience, era okuyita mu kukkiriza n'okugonda this can be possible. bino bisoboka byonna. And when we believe God era batukkiriza mukama and we obey Him, ne tumugondera it shows that we love God. kiraga nti twagala katonda And it shows that we love our Creator and Jesus our Savior. era kiraga nti twagala katonda omutonzi So waffe if you ne yesu omulokozi if waffe. you disobey God, era bwe tujeemera katonda it's a real picture kyekifaananyi ekituufu that kyennyini shows that you don't love God. ekyekakasa ddala nti toyagala katonda. Obedience is honor. obugonvu kitiibwa. When we obey God, we honor Him. bwe tugondera katonda tumuwa ekitiibwa. And the process of honoring God is through love. era mu lugendo lw'okugondera katonda mulimu okwagala. So every time we hear the word of God, bwe tuwulira ekigambo kya katonda God is expecting us to get returns. katonda tusuubira bwe tuwulira ekigambo kya katonda tusuubira okufuuka ebintu ebirala okuvaamu Yes, ebintu ebipya. He's waiting for the profits that He has out of His word. alindirira amagoba agali mu kigambo kye kitubale tulya bulijjo. So as children of God and more so disciples of Era Jesus, abaana ba katonda okusinga era abayigirizwa ba mukama waffe yesu we have to have this character. tuteekeddwa okuba n'embala. The Bible says that Abraham obeyed God. bayibuli egamba nti ibulayimu yagondera mukama. Abraham was a disciple of God. ibulayimu yali muyigiriza wa katonda. Abraham obeyed God and it counted on him righteousness. ibulayimu yagondera katonda ne kimubalirwa okubeera omutukuvu. Which means that we cannot have God's character and get His the fulfillment of His promises kitera tusobola kufuna bujjuvu bwa bisuubizo bye because we are disobedient. kubanga tuli bakakanyavu ba mitima. So if you want to become a disciple, bwe tuba twagala okubeera number one, you have to be obedient. ekisookedde tulina okubeera nga Let us go together in the book of John chapter 14 verses 15. tugende mu kitabo kya yokaana essula 14 olunyira 15. Jesus was talking to His disciples yesu yayogera eri abayigirizwa be and He clearly said, mazima ddala n'agamba if you love me, nti bwe munjagala keep my commandments. mukuume ebiragiro byange. Hallelujah. When you love God, bw'oyagala katonda it will manifest itself kijja kweraga kyokka through obedience. okuyita mu kugonda. When you obey the commandments, bw'ogondera ebigagiro, when you obey your leader, bw'ogondera when you obey your master, bw'ogondera by then Jesus was the master of these disciples. ebiseera ebyo yesu yali mukama w'abayigirizwa. And today God has made masters to make more disciples. olwayo katonda ataddewo abakulembeze okukola abayigirizwa. And the disciples should also become masters and disciple others. era abayigirizwa bateekeddwa okubeera nabo abakulembeze ate era Which means okusumba that the generation after generation should be discipled. kitegeeza nti omulembe ku mulembe gulina okuba nguyigiriziddwa. And we learn from others. era tuyigira ku balala ffenna. So Jesus was telling them yesu yali abagamba that to show me that you love me, okukakasa nti munjagala I need your obedience. neetaaga obugongo. Obey my commandments. What does it say when you go down? John chapter 14 verses 15. What does it say? Agamba bw'ati mu Luganda. Obanga munjagala If you love me, munaakwatanga ebiragiro. keep my commandments, Nange ndisaba kitange and I will ask my Father, yalibawo omubeezi omulala. and He will give you another comforter, Abeere nammwe emirembe n'emirembe. and He will be with you forever. Why is it that the church today doesn't have the Holy Spirit? lwaki onakuwayo kenza tekyalina mwoyo mutukuvu? Actually, we have the Holy Spirit, omwoyo mutukuvu ekituufu but we don't enjoy
we don't enjoy his presence, tetunyumirwa kubeerawo kwe and he does not dwell in era us tatuula munda mu ffe because we are disobedient. kubanga tuli bakakanyavu bano There are some things that we are yearning for, tulina ebintu bingi bye twegomba yet God wants us to understand his character, naye katonda ayagala tutegeere embala ye and so that we may also depict it, naffe tusobole okubanga that we may resemble naffe him, tumufaananyi because we were created in his image. kubanga mu giketwalindira mu kifaananyi kye But through the sin of Adam, naye okutya mu kibi kya we adamu got out of his likeness. twava mu kifaananyi kye That's why we admire the world. yensonga ki twegomba nnyo We admire these celebrities that we have in this world. Yet they don't have destiny. naye nga tebalina magenda Their destiny is here. amagenda gaabwe They have already fulfilled their calls. bamaze dde okwekkusa They have disobeyed God, bajeemera katonda and they have submitted their lives to under something that we cannot describe. So yet God wants us to look unto him, naye katonda ye kyayagala ffe tumutunuulira but it takes obedience. nekitwala obugongo So that is number 5 character. eyo karakita eyokutaano Now, our number 6 character embala ey'omukaaga is fruitfulness. okubala ebibala Fruitful means to be productively rich, kitegeeza okubeera nga buli kiseera ofulumya ebikuvaamu mu to bungi be productively rich. okubanga oli mugaggawa You must be productive both in physical and in the spirit. olina kubanga ogasa mu mwoyo ate era ne mu mubiri You must bear fruits otekeddwa okubala ebibala that are admirable in heaven and on earth. ebyogombebwa mu ggulu oba ne ku nsi And we cannot bear these fruits tetusobola kubala bibala because the earthly fertilizers kubanga ebigimusa ebyensi does not give God good fruits. tebisobola kuwa katonda ebibala birungi But when we have godly Naye fertilizers, tuba n'ebigimusa ebyowa katonda that is the word of God, we keep ourselves in the presence of God, we keep our relationship with our Holy Spirit, we keep ourselves in the word, Netwekumira mu kigambo we kya pray Katonda. always, Tetusaba buli kiseera. we admire God than admiring the world. Netwegomba katonda okusinga okwegomba ensi. We become spiritual believers, not carnal believers. tubeera abakkiriza ab'omwoyo so si Those ab'omubiri. are the fruits, those are the fertilizers that will fertilize us to bear fruits. ebyo ebigimusa ebigenda okutuyamba ffe okubala ebibala ebyo Wherever we receive the word of God bwe tuwulira ekigambo kya katonda into our mu lives, bulamu bwaffe the fruit of God must come out of us. ekibala kya katonda kiteekeddwa okuva The word is a seed. kubanga ekigambo nsigo When you get it into your body, bwe kiyingira mu bulamu your body is the soil. obulamu bwe yettaka There are some conditions that will favor it to germinate. wateekeddwa okubeerawo embeera ekiyamba ekigambo Number 1, you have to believe the word. kisekedde olina okukkiriza ekigambo Number 2, you have to come to church olina okuba nga ojja ku to keep in the fellowship. Number 3, you must be filled with the Holy Spirit. Number 4, you have to be fervent in prayer. olina okubeera nga oyimenyikivu mu Number kusaba. 4, you have to become mature. oteekeddwa okukula ng'omuntu Hallelujah. Amen. You become mature, so that and maturity is seen through fruits. era obukulu bulabibwa mu bibala biki So you are the ground, era kati gwe oli ttaka and God is yearning to see fruits out of you, era katonda awulira nga ajala nnyo okulaba ebibala and His word is the seed. kubanga ekigambo kyakuteekamu bulijjo yensi Hallelujah. Amen. So by bearing fruits, mu kubala ebibala in this God is glorified, mu kino katonda agulumizibwa not only in us si mu ffeffe but kamusi also among the heavens. ate era neggwera oweebwa ekitiibwa The heavens, the non-believers. n'ebweru kyagamba nti si wano ffeffekka nti oweebwa ekitiibwa mu ffe naye ne mu bamawanga katonda aweebwa ekitiibwa People will understand abantu bajja kutegeera because we think that in order God to manifest Himself before our relatives and the families, we think tulowooza that in order God to manifest Himself, nti katonda okweraga ye nga bw'ali we have to have weddings, tuteekeddwa okubeera n'embaga parties, cars, and whatever. kubanga tujjemu tukeeza ebintu n'ebizimbe ebinene Yet God has many ways He can manifest Himself to many people. nyo zasobola okukakasa nti ye w'amaanyi eri And the major way God manifests Himself era engeri esinga okuba ey'amaanyi Is- katonda mwasobola okweragira amaanyi ge is when you bear fruits. gwe ng'obala When you bear buli fruits, bw'obala they ebibala will look at you. bajja They kutunuulira will understand bajja kutegeera that you chose
the right way. nti wasalawo ekkubo ettuufu And you love God era oyagala Mukama not because you needed something out of Him, kubanga wamwagala olina by'omwetagako because you discovered kubanga wazuula a relationship nti enkolagana gwe with naye your Creator. weewaawo. Hallelujah. Amen. And this will help your siblings, kino kijja kuyamba n'abaana your siblings, your sisters and brothers to understand okutegeera the God you believed. katonda gwe wakkiriza. Hallelujah. Amen. Look at Joseph. Kino lya Yusufu. His brethren did not believe him abaganda be tebamukkiriza until God made him to bear fruits. mpaka katonda bwe yamuyamba n'abaleeba And had he not bared fruits, era singa ayitabaze bibala the destiny of his house had gone. amagenda g'ennyumba gali gamaze okuzikira. Hallelujah. Amen. So God wants us to bear fruits as his disciples. katonda ayagala tubale bibala Because people will see the existence of God and the presence of God in our lives. kubanga mu bibala katonda abantu bajja kulaba okubeerawo kwa katonda. So as a disciple, nga ggwe omuyigiriza it's mandatory for you to bear fruits for God. oteekeddwa gwe okubayira Mukama ebibala. It must be. kiteekeddwa kuba bwe kiti. You must bear fruits. oteekeddwa kubala You bibala. have to make sure that you bear fruits. olina era nokakasa nti nno bala ebibala. The Bible talks about the fruits of the Holy Spirit. bayibuli egya ku bibala eby'omwoyo mutukuvu. In Galatians chapter 5 verses 22. mu Bagaatiya sura 5 It talks about the fruit of faith, bayibuli egya ku kyebala the fruit of joy. ekibala eky'essanyu. Today the church, we've lost the fruit of joy. olwayo kazi tukyalina kibala kya ssanyu. Everyone is worried buli muntu yenna because muyagiriza. we don't differentiate between joy and happiness. kubanga tetwawula ssanyu Na kujaguza. nakujaguza. Happiness is when you get something. essanyu lijja ng'omanye kyokutteko. Happiness is brought about by a booster. Something boosts it. enseko zirina ekizireeta omuntu bwakuwa ekintu n'obuguma n'osanyuka. But joy is perpetual. naye essanyu ly'oba katonda ddyo Joy is eternal. teriggwawo. It has to be there, liteekeddwa okubeera. whether you've received something or not. obanga ofunye ekintu obanga tofunye. Because joy is a fruit of the Holy Spirit. kubanga joy kibala kya mwoyo And Mutukuvu. when God gives you joy, era katonda bw'akuwa essanyu eyo you're going to be strong forever. ogenda kubeera w'amaanyi emirembe. That's why the Bible says that the joy of the Lord bayibuli kyevudde egamba nti essanyu lya is our Mukama strength. ge maanyi gaffe. When you're joyful, era bw'obanga oli musanyufu mu the Mukama, devil will not penetrate into your Mukama mind tasobola kuyingira mu mmeme to ebyo tempt you with challenges. okukemakema Even if you're going through something, naye bw'obanga olina kyoyitamu you will go through it with joy, ojja kukiyitamu n'essanyu. and the devil will cry. era omulaba ajja kukaaba. Sitaani atya nnyo okuwulira ng'osanyukidde mu mbeera gy'oyitamu. Satan fears to hear that you are joyful. Naye ffe abantu tulowooza mbu we have to be nti tulina okubeera ab'amazima ennyo eri Katonda. For us, we think that we are supposed to be generous. Mbu bw'oba ng'oyita mu mbeera n'obagamba mpangula mbu oba olimba. But as you are going through the situation and you tell them that I'm overcoming, In actual sense oba owangula. surely you are overcoming. Naye enjawulo eri nti nno olutalo lw'olimu lwa mwoyo. The difference is that the battle you are fighting is for Ate gwe alulimu oli wa mubiri. and you, the person you are. Kati olina okutwisitinga endowooza yo mangu nnyo ogigye mu mubiri ogiteeke mu You mwoyo. have to change softly your mind from carnality to spiritual. Bayibuli egamba they don't know the mind of God. Bayibuli egamba tamanyi ndowooza ya Katonda. Look at Moses Tunuulira Musa at the shore of the Red Sea. ku mabbali g'ennyanja. He was standing with murmuring people, yayimiranga n'abantu the children of Israel, abaana ba murmured Isirayiri. against God and against Ne Moses. beemulugunya mu maaso ga Yoswa. And they Moses ne they Mukama. remembered what happened in Egypt. naye ne bajjukira ebyaliwo mu Egypt. Because they had put it in their mind kubanga baali bakiteeka mu that there is no superpower than Egyptians. tewali muntu w'amaanyi ku nsi kuno okuggyako Abamisiri. So they thought that even God could not save them out of their hands. nabbo baalowooza nti akaseera ako Katonda tasobola And kubayamba. instead of believing God mu kifo ky'okukkiriza and Mukama standing boldly before these guys ne bayimirira n'obuvumu mu maaso and g'abasajja confront them ne babaŋŋanga as Moses did, nga Musa bwe yakikola. they almost stoned him. bonna era Katonda bamukuba amayinja. Little did they know
Kyebatamanyi. that God wanted to manifest himself. Katonda yayagala kweraga. So they had to confess positively. Era balina okwatula obubi. These days we confess negatively Olwayo twatula bubi nnyo. because we fear what we are going through. Kubanga tutya bye tuyitamu Yet leero. God wants us to bear fruits through such. Kuba Katonda naye nga Katonda yayagala tubale. He wants to fill us with joy. Ayagala tujjuza essanyu. Nabagamba we nali nze naakalokoka. Before I had got, Abajjanga nga bakadde mu church baddanga buto. whoever could come old could be rejuvenated. Mukama yeebazibwe. Abajjanga bakadde nga badda buto. Those who were old became youth. Nze nali mukadde. Ng'emyaka gyange tegikwatagana na kifaananyi My kyange. years were not related in my appearance. Because I used to laugh once a year. Kubanga wasekanga mulundi gumu mu Era nga kubeera na recorded. era nga bagula Not because nga silwakuba nsaayina nga nseko nazirina naye nga amalala nina mangi. but had pride within me. Era nga baseka ne bagamba no si buli ekinyuma nti That's kisesa. why I could not I could not laugh at any Ne moment. kinkaddiya. That's why I had gone go. Sigenda kwerabira natambulako n'omusumba omu. I never forget I was moving with the Twali pastor. tugenze mu Mbaasa. I had gone to Mombasa. Akaana akato nga katandise okwogera soizi yoyo. A young child was beginning to talk. N'agamba nampita muzeeyi. He called him Mzee. Ng'oli amuyita pasita nze nga mpita Was muzeeyi. calling my colleague pastor. Ng'entunula gye ntunulamu yennyini etiisa. Because of the way I was appearing. Kyobola ntya nnyo omuntu atunula bane nga ataddeko feesi That's why ekanga. I'm fearing people who are gulume. Mutya kubanga anzijukiza gye nava. For sure, he reminds me. Bameka bagamba nti ntunula bubi. Mukama yeebazibwe. Amen. Kubanga nakiyitamu. Because I never gone through that. Era leero simayiro sigitumya Nairobi. Today, my smile is nearby me. Ntambula nayo. I move with it. Ntambula nayo. Wherever I go. Teninako kye nkola. I have no problem. Ne waliwo abalala nga simayire balwaza allergy. Some of them have to bust it them behind. Mukama yeebazibwe. Olina okukola obwongo dyango dyawo osobole okuba nga omugyamu simayiro. Mukama yeebazibwe. Amen. Era nze nagamba mukyala wange nti bw'oba tosimayiringa toli mukyala. One day I told my wife that if you don't smile, Kubanga buli w'osimayiringa bw'otonyumira. because whenever you smile, Ne buli w'oteekako feesi onkanga. whenever you face gulume, Era nze simukkiriza ebyo nabigaana ewaka. I denied that at home. Making sure kiri muziriramu amazina. And make sure that Oba mukoleramu obuntu ntwawo bwe ntyo. Paka era lwaseka kasita aseka mugamba sikati ekyo kyenjagala. Amina. Lwaki? why? Sirina engeri gye kitwalamu stress. It takes away stress. Kubanga stress eno liba ddoboozi lya sitaani eritambula mu bwongo bwo. Because stress is a devil's Nti togenda kuwangula. within your mind. Togenda Never kumalako. overcome. Bigenda kukulema. Never find life. Era ogenda kuswala. Era bagenda kuwangula. Liba litambula mu bwongo bwo. Keep on moving in your mind. Naye bw'olisalako But when you put n'ogamba nti the joy of my Lord is my strength. Kyesabira Mukama ge maanyi. Ekibala kino kitandika okutambula naawe. This gift starts to move with you. Bameka ng'onyumirwa nnyo omuntu atasanyuka. Mukama tumwebaza nti taliiwo nawa naamwagala. Naye omuntu asanyuka buli muntu nange omukazi oyo omusanyufu bannange omusajja oyo omusanyufu bannange simayiro. People who are smiling. Kubanga si buli bantu bwe babeera nti babeera mu barracks. Not everywhere people are embarrassed. Waliwo ensonga lwaki abantu tebasimayiringa mu barracks. There's a reason as to why people don't smile in the Naye kati eno free world. But this is a free world. You smile. You have to smile. Omuntu wambwakubuuzaako omusimayiringire bino bye muziimuula simanyi bakyali abaziimuula. Yeah, yeah. Omuntu n'aziimuula amaaso kuga n'aziimuula munne n'amugya waggulu paka wansi aziimuula. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Tulina okubala ebibala by'omwoyo You have omuki. to bear the fruits of the Holy Spirit. Okukkiriza Faith. ngabo. It is a shield. Okukkiriza ngabo. The Bible says that Bayibuli eyogera nti ng'okwatiddeko engabo ey'okukkiriza. holding the shield of faith Enekuyinzisanga okuziyiza obusaale bwonna to obw'omubiri. enable you to block the arrows of the devil. Kubanga sitaani bw'ajja okuwangula sooka kuwangula mutima gwo. Because when the devil comes, first overtakes you. Y'ensonga lwaki ne bw'oba oyambala ekyambalo eky'obutuukirivu That's why whenever you're putting on the speech, eno ama ebeera mu kifuba you bw'eti. have to put the armor in your chest. Kubanga omulabe buli wakuba akasaale Because the devil is ever targeting nakuba omutima gwoba owedde. Kyova ne bulletproof era zibikka wano. That's why the bulletproofs are over. Oli ayambala bulletproof ng'ebikka wano eno. That's why it is covered. Ng'ebikka mutima then nateekako ne helmet. Then you put on the helmet. Nti singa bakuba omutwe oba ekifuba oba owedde. If at all they take it to your head, you are. Bwe bakuba awalala bwe bakwanguyira osobola okuwona.
Amina. Amen. So engabe eno ey'okukkiriza The shield of faith bayibuli egamba yeneekuyinzisanga okuziyiza obusaale obubi obw'omuliro obw'omubi. enables you to overcome the arrows of the Kati devil. obwo obusaale ebimu biba bigambo, Those are some of them are words. gaba maloboozi, They are voices from people. gajja, They come. naye buli w'oyimya n'ogaziyiza Whenever you withstand n'ogamba devil the devil, amawina, ndi muwanguzi. devil Stand, pack your things and go. parking amwe ebyo He will byonna. pack. Ajja kugenda. Mukama yeebazibwe. Ekyo kibala oteekwa okuba nakyo. That is a gift you should be having. Ekyo kibala oteekwa okuba nakyo ng'oggyeko okuba ne gift. But I'm talking about fruits. Twogera ku bibala. Njogera ku bibala si ku gift. Twogera ku bibala. Ekibala oteekwa okuba nakyo. Ekirabo Era Yesu okuleeta fruit. mbadde mbagamba nti bwe nali n'akaloko k'abantu nga tebakaddiwa nga zze nga mukadde adda buto kati olwali osanga omuwala omuto myaka 2 mu myaka kale nga 18 nga bw'agamba nti 18 bagamba bannange abantu bezza obuto bannange naye nga bambi gye emyaka gye n'ekiki ekyamubaako ekibala kyagaana kubanga essanyu lino era nze neewuunya abatasanyukira mu kutendereza zina amazina weemaleeyo mwagenda nga mu disco ne mwemala yonna n'otuuyana Jump up and down in discourse. nze sirabangayo omuntu yali agenzeko mu disco nga yambadde jacket I never seen someone. era bambala bugoye buli awo bwe buto n'obuuza kati ono agenda kubeerawo atya munnange babeerawo nga tebawulidde empewo Then they are, babeera eri nga batiguka n'atiguka oluna ekiro kyonna kyonna ne kiggwako kati n'empewo anaagiwulira atya kati gojja mu maaso ga Mukama olw'okuba olina ebbanja olireese because you have a debt. ebbanja limuwe mugambe Mukama kankuzinira amazina Tell him let me pray. n'ebbanja lino litegeere nti nno siritadde ku birowoozo Focused on it. ebirowoozo mbitadde ku gwe asobola okugyawo ebbanja gyo amaaso go ku lusozi olwo Put away your eyes from naye that mountain. gateekeko oyo asobola okugyawo Focus on olusozi the Lord who can dismiss them. leka kulowooza nti olina obusobozi tetulina Never think busobozi that you have a potential kusobola byonna to enable. naye omuyinza w'ebintu byonna bw'abeera ku luuyi lwaffe If God is on our side, tuli b'amaanyi we are more powerful. kolaba omuntu akola bukozi kintu Someone, n'ojja n'owa poliisi alina akabundu then you come with someone, n'owulira ng'oli w'amaanyi and you feel that you era n'ogamba ono kati era ogenda kukiraba obadde and you omanyiira tell him that today, kati ogenda this year, kutegeera nti siri you muntu understand that I'm not a ndi normal muntu nga person. motoka yenkutte kaganga olaba oyogera ebigambo ebyokwezzaamu amaanyi kubanga olina ow'amaanyi naffe ekituleetera okwogera ebigambo ebyokwezzaamu That's why amaanyi we talk, kubanga tumanyi waliwo ow'amaanyi abeera emabega because there waffe is someone powerful behind us. mukama yeebazibwe so okubala ebibala kituyamba Bearing good seeds. era katonda ng'omulimi God as a farmer is waiting for a harvest Katonda ng'omulimi, and it is alinda also makungula. our task to get into an environment that will enable us to bear good fruits. Era buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nga tubalebera ebituufu. Tetugenda kunoonya munaye jangu ku kyaki munnange twagamba tugwirane naawe No need to chase you out. naye gy'okoma okujja mu kyaki The more you come to church, gy'okoma okutendekebwa the more you are gy'okoma okuyigirizibwa gy'okoma okuyambibwa kubanga tomanyi byonna because you don't know all. ate ebintu bingi nnyo nnyo ebitutawaanya. Many things are But when you come to God, when you join you're going God, to get a chance of knowing new things, ogenda kutegeera bintu bingi new nnyo. strategies Engeri and empya new tactics. obukodyo Kubanga luno olugendo lw'obulamu lutalo. This is a war. Tuyita mu lutalo. We are going to Buli be a kintu war. kyonna kyonna kya kustrugglinga. Naye buli muntu yeetaaga tactics. Everyone needs tactics. Yeetaaga materials Omuntu yeetaaga ebikozesebwa esobola okuyamba. to enable you. When we read in the book of John chapter 15 verses 7, Tusoma mu kitabu kya Yokaana 15 olwa 7 15:7 to 8. okuva ku lw'omusanvu English kya says, munaana. if you abide in me and my word abides in you, you shall ask what you will, and shall be done unto you. Herein my Father is glorified, that you bear much fruits, so shall you be my disciples. Bwe mubeera mu nze ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe musabenga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga. Mu kino kitange agulumizibwa mubalenga ebibala bingi era munaabanga abayigirizwa bange. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. This is what the Bible says. Kino Bayibuli kyegamba That if we abide in Jesus, bwe tubeera mu Yesu
Jesus will let his word to abide in us. We have to enter into Jesus. We have to be in the word, in other words. And when we enter into the word will enter into us. We are going to become one, which means our carnality will be no more. And our production will be godly. We will be able to bear fruits. And he says that when we abide in him and his word abides in us, whatever we ask from God shall be given to us. This message is given to a disciple. And it is only a disciple that can examine this word and get the results. That's why today God wants us to teach. God wants everyone to be discipled, so that we may become his witnesses. We are not God's advocates. We are not lawyers. But we are witnesses. We have to witness what God does. God called us to be witnesses, not advocates. But this day we are advocating for God. Don't advocate for him. Oba bamusekerera bamusekerere. Mukama yebazwe. Tomuwolereza. Oba bamusekerera bamukole ki? Gwe kola kyayagala. Obimulekere. Mukama yebazwe. Fenga tumaze emyaka 8 nga tetunnazaala gye mayima. Nagamba mukyala wange ne mugamba omanyi sweetheart kye tuba tukola ebyokusaba omwana tubiveeko. Ani asekerede sweetheart wange? Mama tebakusekerera. Mukama yebaze. Ne mugamba ekyokusaba omwana tukiveeko. Let us concentrate on ministry now. Kubanga tukkiriza Katonda agenda kutuwa omwana. Oba amuleeta ddi oba amuleeta ddi, ffe ensonga zaffe twazimutegeeza. Kati naawe ffe tukole kiki? Bw'ataatuwe mwana bwe tulituuka mu ggulu tulimubuuza. Tetwagamba nti bw'ataatuwe mwana ng'ebyobuweereza tubivaako. N'eggulu ssebo tukyalyetaaga era tukyalina okwolesebwa kwalyo. Ne mugamba no, toddamu kweralikirya kintu kyonna kyonna. Amiina. Tuweereze Mukama. Mukama yeebazibwe. Wayita wiiki emu yokka nga twakakyogera okukebera sisito oyo ng'ali lubuto lwa myezi egi. Mukama yeebazibwe. Kitegeeza twagenda okukyogera nga Mukama yakoze dda naye nga twogerera mu bukoowu. Kati ffe tuyinza okuba twaweebwa omukisa twayogerera awo naye ne bye twayogera tebyali bibi. Kati waliwo oli agamba nti nze ebya Yesu mbivuddemu, nzizeeyo mu Waragi, kanzire mu busuwa bwa Kwete n'afiira eyo. Okirabye? Naye togwamu maanyi. Mwe abawala musimanyi emyaka gimpitako, simanyi akubo ligikwata negye giraga simanyiyo. Lekerawo okuteekateeka Katonda ku bunkenge. Tosobola muteeka ku bunkenge. Emotions zo tezimumuvinga. Ogenze Mukama nze mbifuddemu nzizeeyo Misiri oba oddayo Misiri nga wegira. Gwomu bwoti gwogenda ogenda okuwulira nti 3 byabatiziddwa eggaba baalokose. Gwomu yekka kati ani yakoze Rosi? Kati akajanja, lugezigezi, ekyejo, esukuuti, esukumbuli, etirigijjo, ekwiri lyetuteeka ku Mukama tulimuggyeko nga bagenze kubatizibwa. Kati godde wekyangira ku Mukama kubanga waliwo akasonga katono nnyo akatamwetagisa na kuva mu ggulu kaalinze okukolako nga ani gwalinze alinze gwe. Olina by'oteekeddwa okutegeera.
kubanga waliwo abantu wano singa mukama yali abawadde ssente zewawa abamu ku bagagga abali mu ggwanga muno singa nawano temuliwo twebaza mukama nti teyazibawa tusobole okuba nga tukyabasumba. Mukama yebaza. Naye bw'onoomala okutegeera ajja zireeta. Nange waliwo ebintu bye ngamba naye wano singa mukama wano eyampeera ssente nalingwa naye okundwisaamuko waliwo nange omunafu bwenziza enzuula ne ngamba aya ono omusajja teyalisobodde kugumiikiriza kino. Mukama yebaza. Ebimu bituddemu ffe temulaba ti mwewombeesa naye waliwo ebituddemu ggwe oluusi kibala kya bwenzi naye nga kyetagako busita nga bwe banaaleeta ssente bwe ziti ajjaja kigenda kufubutukayo agamu gaba malala ng'oli hambo kubanga toyina okyalina kuwayo erindaazi n'akacupa ka soda nozimba ettama nga ali amayirungi. Mukama yeebazibwe. Naye nga mukama agamba nti kansooke mmala okumutwambuliza wa paka we nnamuggusa mugyemu ki ndyoke muwe byayagala. Kati muddawo mukama abaami takyabayina, mukama ssente zamuggwako era mukama takyayina kino. Tewali kyatalina, buli kintu akirina, naye gw'olina by'atayagala ayagala asooka abikuggyeko kubanga okwataganye bwoti olaba nammwe kennyininyini. Kale katugamba oli mukulya binyeebwa. Oyo omusajja oyo najjayo Erayija najja omuwa ebinyeebwa naye ng'akwataganya amayinja, alina amayinja mu ngalo. Bameka ku mmwe ng'ogamuwa osooka mugamba sinabi kumugjamu mugamba sooka osuula erya engalo zonna ozirya binyeebwa ate zikwate mu mayinja omugamba suula erya amayinja go. Bw'amala ogasuula ng'olyoka oyoola ebinyeebwa ng'omuyiwa muki mu ngalo nga yejovaana. Kati tunuulira Ibulayimu, Katonda ajja okumuwa omwana. Bw'ajja okumuwa omwana agenda okulaba lwakana akeebuusabuusa agenda okutunga neighborhood eri wala nnyo ng'akaana tekasobola kutambula kuva Kibuye kujja kuzanyira wano. Ne beebuuza nti ate kiki anti oli omuwala agali yenna nnyini kaana ate taata we nti anti yuyire musajja mukulu. Mukama n'agamba n'akweka Ibulayimu kye ngenda okukola. N'agamba mukyala wo Saala aluwa. N'amugamba ebiro bwe birikola ki? Kitegeeza ki? Ebiro byali bikoze bitya? Bituuse. N'asangibwa ng'awambagatidde. Ne bamugamba tukwongedde omukisa omuki? Omulala. Ebiro bibadde bizze n'ebikuyiseeko wabula bwe biridda. Omukyala wo Saala aliba olubuto. Saala n'aseka n'agamba oba birituuka ddi nga nkaddiye senga ngambye kawungezi ka leero n'alikkiriza naye kati ebiro bimala okudda binadda ddi. Mulaba abamu nti tuyitibwako. Mukama yeebazibwe. Naye kiki ekitulemesa lwaki tuyitibwako? Kubanga tetubala bibala. Buli bw'obala ebibala obeera mu timing. Kati nga nkuwa ekyokulabirako ekyangu nnyo. Bameka nga walimako? Mukama tumwebaza. Kati abalimi, omulimi yenna aba musanyufu nga kasoda atandise okuteekako oluyange. Ebijanjalo nga bitandise okumulisa. Era atandika okutunuulira enkuba. N'agamba kati neetaaga y'ebiro 6 byokka ebijanjalo byange bisobole okuteekako bulungi. Ku kasooli agamba neetaaga y'ebiro nga 8. Kasooli ono amala okuweeka. Bw'amala okuweeka bw'ati n'asuula ekiki ekyo ekimuli. Bw'amala okukisuula bw'ati awo ng'emaali egize. Atunuulira makungula era amakungula go gamusanyusa. Mukama yeebazibwe. Kati Katonda buli lwasanyuka era aba anoonya era buli kiseera aba yeetegereza ennimiro ye anoonya binyonyi ki ebigenda okujja okulya kasooli oba omuceere atandika oteekamu ssente kubanga alabye amagoba nga gakola gatya
gajja ateekawo abakuumi basobole okuba nga bakuuma. Mukama yeebazibwe. Kati lwaki oluusi tetulina bukuumi? Tetubala. Tomugasa. Bw'obanga obala ebibala, amazima gennyini ateekawo omuwendo gw'abakuumi osobole okuba nga ebibala byo bituukirira. Era agambye nti nno bwe tubala ebibala bingi bwe tunaafuuka abayigirizwa. Agambye, here in my Father is glorified, nti mu kino Kitange agulumizibwa, that you bear much fruits. Nti bwe mubala ebibala ebingi Kitange agulumizibwa era munaabeera bayigirizwa bange ddala. Amiina. Ekyekibala kinene tusobola okirwako. Ne tugenda ku kibala ekyomusanvu. Ability to suffer. Obusobozi bw'okuguma. Oteekwa okuba ng'okkiriza obulumi bwonna. You are supposed to concede all the pain. Bayibuli egamba ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi naye Mukama amulokolamu byonna. The Bible says that troubles of the righteous are many, but God delivers them. Isaaya essula ya 43 egamba nti bw'oliyita mu muliro omungi nja kuba naawe. Bw'oliyita mu muliro nja kuba naawe. Ne bw'oliyita mu mazzi amangi nja kuba naawe. Isaiah 43 says that whenever we shall be passing through deep waters, I will be with you. Ne bw'onooyita mu muliro nja kuba naawe. Be it fire, I will be with you. Kati tagamba nti togenda kuyita mu muliro. Now he says that you need to pass through. Tudde tukwate kalituleeta zaffe bulungi tubale. Let's understand it. Tagamba togenda kuyita mu muliro. It doesn't that you want to. Naye ffe bwe tulaba omuliro But whenever we see fire, tuteekako kakokola tondeka luddawo. we run away. Naye nga Mukama agamba yitaawo, Yet the God is saying that ngenda kubeera I'm naawe going to be with you. mu mazzi amangi, ngenda kubeera naawe. Amidst deep waters, Twagala Mukama abeere naffe, we want God to be with naye nga us, tetuli mu mazzi. but yet we are Twagala Mukama abeere naffe, naye nga tetuli mu muliro. yet we are not in the Naye ye akwagala mu muliro. For he wants you in fire. Wakwagala That's why he wants you. oguyitemu. Pass through that. Lwaki akuyisa mu muliro? Why is he making Alina ensonga. having reasons? Mukama yeebazibwe. Alina ensonga ye. Having reasons. Kati oteekeddwa bw'obanga onoobeera omuyigiriza wa Mukama waffe If you Yesu, are to be a disciple of Jesus, waliwo by'olina okukkiriza you're supposed to accept something bikubeeko. to happen unto you. Kubanga Yesu yagamba bali batta The Bible says, Jesus said that they will kill nga you. babalanga nze. Kati ate bakima omutwe gwo odduka emisinde. Then you are coming for your head, then you are running away. Zero linajja n'agamba nti buli muntu yenna addamu okubuulira enjiri mu Uganda. For me, if someone comes and disagree with that, Bwe tumusanga tugenda mutemako omutwe nze ogwange bagukime. whoever will be found preaching will be cut off. Kubanga sigenda kulekayo kubuulira njiri. Because I want to stop to preach the gospel. Ate bwe bagamba nti enjiri ey'amazima tugireke, If they say that the righteous gospel, abagiremerako bagenda batemako emitwe. they are going to cut, behead us. Ogwange nagubawadde edda. I just give him mine. Mukama yeebazibwe. Pawulo bamugamba nti omusajja ono gwe tusibye ekiremba ayambuka Yerusaalemi kuttibwa. Kusibibwa. Paul was told that this man, we are taking him to be killed. Kusibibwa. To be imprisoned. Prison. N'agamba siri mweteefuteefu kusibibwa kyokka. I'm not just ready to be Naye killed, ndi redde n'okufa. but I'm also ready to die. Pawulo kyava agamba nti temunnatuuka ku kyawa kibi kutuuka kuyiwa musaayi. Ateekwa okutuuka ku leve egamba nti bwe kiba kitegeeza kuyiwa musaayi kanguyiwe. You have to reach a level that you can even give in your blood. Singa omuntu agamba nti either okola kino oba nkutta, If someone gives you opportunities that either you live n'ogamba or do this, kanfe. you accept. Saddrak Mesach bamugamba nti you either bow down before the image or you die. Saddrak bamugamba nti kimu ku byo byokola. Oba ovunamira eki, Ekifaananyi oba ofa. n'agamba nfa. Nti nasaba ekyo. Okuvunamira ekyo ofa. Okuvunanya ekifaananyi. Nga nedda ojja kwenenya, tosiriwala, toba musiru naawe. Ekyo kintu kyangu nnyo kati kikuggyako ki? Gwe mu mutima gwo gw'omanya amazima, manyi muyina olugezigezi olwo, mu mutima gwo gw'omanya amazima. Gw'omanya amazima, kakati gwe kola bukozi. Omusajja yali andiise emmwanyi juzi ku mukolo. Someone was making it. Aŋŋamba nedda pasita ziteeke mu masiki obuzeebuze nga alya. Ne mugamba no. Siyiwa Yesu wange wane. Sigenda kulya sigenda kwefuula nga alya emmwanyi. Sitaani jagamba era mumaze era mumaze. Nazigaana n'agamba no sinywa mazzi si ya mmwanyi.
ati omanyi wano mu Buganda omuntu bwe yajjanga olina okumuwa olwendo lw'amazzi n'emmwanyi bannange ebyokulya kati weebiri ndeetera ekindaazi leeta capati olabe siigirume leeta cupa ya soda naku zino amazzi akye tebakyagabawo abantu okujjako ng'oli agasabye naye omuntu bw'akyala muwe juisi bannange okujjako nga toyina bubeezi nga toyina si kwekoza waliwo abeekoza nga tebalina nga tebalina nga bukodo bwe bubatawaanya naye njogera ku muntu nga talina ddala akukwata egirasi y'amazzi ogiwa omuntu naye kamulayo ka juisi okyazizza omugenyi mukamulayo ka juisi naawe mubuuze onywa soda ki waakiri agamba asinywa soda mpa amazzi olyoka ogaleete sisiga mu kakati kako olina okuganywa era munna kubanga totutawaanya naawe era nze kukwanjula okwange nagamba nti muleete biscuit era gwe baaleeta bampa biscuit na soda si mazzi na mmwanyi nabigaana emmere nayo nenjigaana juzi we nagenze emmere nagiganya okugirya nga kuliko empogola neŋŋamba sirya mmere emponge ndi mwana wa ndagaano ya Mukama ndi muweereza wa Mukama Mukama yeebazibwe bwe nali ŋŋenda okwanjula oyo nabagamba nedda nze ndi muweereza nina bye sikola ndi muweereza wa Mukama nina bye sikola amiina ne bannemerako omanyiwa mu Buganda bagamba mbabuulire bwe kiba kitegeeza nti nno omukyala gwe ŋŋenda okuwasa bwe mba sibikoze simuwasa muleka ne bagamba mwagala nnyo naye bwe kiba nga kintwalira kutaataganya nkolagana yange ne Mukama oyo mukyala muleka ebyokuwasa kambite bwe baawulira nga njogedde kye bagamba omusajja amaliridde ne bambuuza ekibuuzo biki byotakkiririzaamu ne mbagamba kati awo twogere ne bagamba sikikkiririzaamu kino sikikola nakino sikikola nakino byonna ne babirisitinga laga kati tutegedde jangu nga bw'oli naye waliwo omusumba omu gwe manyi bamwetisa ekita ky'omwenge nga ndaba ne ŋŋamba waati nyankole agira nti wagiroota enki ne ŋŋamba Katonda wange nga ntudde ku mukolo bwe nti nempulira nga nsaanawo ekita ky'omwenge nze nali situlanga koko ku mukolo nga kuliko ekita ky'omwenge paka ku mukolo gwa pasitori ekita sebo ekita okimanyi ate tekiba kimu biba ebita bibiri bibe 3 years waliwo kigula lugi simanye enjogeza simanye nkola kiti byonna ne babiteeka awo Mukama yeebazibwe naye sooka weebuuze muli ogenda sanyusa abazadde naye Mukama ng'omunyiiza because at times we don't think that God also has feelings. We don't mind about God's emotions. He's also emotional. Tasobola tuwa emotions nga yetali emotional. Anyiiga, asanyuka, aseka, anyumirwa, ayagala. Ezo zonna emotions, those are feelings. Mukama yeebazibwe. Kati gwoba olowooza mukubanga bano abantu bajja kunyiiga oba banyiige singa Katonda abanga asanyuse ye muyigirizwa. Petero agamba abasajja bali nti bannange kati kummwe tusanyuse kaani tusanyuse mmwe oba Katonda tuwulirize Katonda batuwulirize mmwe nakigamba kuko naabeero seeri ne mbagamba bannaye Mukama atulagidde kirala ate namwe mutulagira kati mumulo tuleke ebya Katonda ate tukole ebyammwe ne mbagamba no tuteekwa okubaako ekimu kye tukwata kye tukola si mmwe nammwe muli bantu buntu singa Katonda asalawo okusaanyaawo ekyalo kino nammwe temuwona. Amina. Oh, you must have character 7 ability to suffer. Suffering means to be subjected to tolerance and hardship. Subjected to tolerance and hardship. Okugumiikiriza buli kintu kyonna ekijja. Nze nabagamba omuwala yankuba oluyi sirirwerabira yandi oluyi nga nkutte Bayibuli bwe nti mubuulira njiri twali tutudde na wansi ndi mu kumubuulira njiri n'alyoka ndi oluyi bw'ati neekanga n'okwekanga ngenda okola n'ebiyengenge bitandise okunzijja naye nga gwakuba oluyi nali mulwanyi
wali nali mubuzize kinkubiza yali nkubye lumu nali muwadde nga 6 nali mukubye zito dangamu okumanyira naye nga n'emikono njirina nandi oluyi lwennyini olunene gw'oluyi lw'omukazi olumanyi nga lwagenze kutama lyotatasizaako tolutegedde gye luva ne lyoka lujja n'alyoka akumamirira oluyi bwoti n'engalo ne zisala eno ebyengenge ne binzija neekaza naye nga byo bize okiwulira nga nina okugumiikiriza nsigale nga mbuulira enjiri enkubiza nesigala ngibuulira Mukama yebaziwe yesu waliwo ebijja okubaako oba oyagala oba tokola oba toyagala bigenda kubaako Mukama nga wagenda okulabira obwesigwa bwo okulabira omutima gwo abigenda kubaako nga wagenda okwegulumiriza era abasinga obungi tuddojinze naye mbodojinga no munange nakugamba bodojinga munange tebakijjawo kisigalawo kinga bagamba tino lyekuba erikutwala ekiruddu oba oyagala oba toyagala nga moyina okuyita kati kyolina kyakola awo oyina okuyita awo erigenda ekiruddu oyina okukola ki bw'oba nga ogenda kubuuka kinnya ng'olina okibuuka ba waliwo maziwa oyina okuyita oba oyagala oba toyagala kati either mpozi togenda ekiruddu naye bw'oba nga onoogendayo awo oyina okulinnya we wali ekkubo kati ne Mukama naye agenda kutereka oba muliro gwo agenda gutereka era paka bw'oliremu omwana we aliguyitamu kati gakuleme gakutuula bibuuzo nina omuvubuka Buyungo twasomanga naye oba kati ali luddawa naye Buyungo yali ansinga emyaka ndowooza 3 naye twasoma ffena mu kilaasi musanga mu P4 musanga mu P4 P3 naye Buyungo bwe yatuuka mu P2 ebintu ne bikaluba naddayo mu P1 gwe mwaka mulamba ne gugenda n'akoma mu P2 n'agisoma bwe yatuuka mu P3 ne bikaluba ne yeddirayo mu P2 ndyasobola naye okumala Buyungo emyaka gye yamala mu ssomero tegyamuweesa diguri ekyali kirina omuweesa diguri kwe kumalako kati okwetooloola si kye kigenda okuyamba naye okuyitawo kye kigenda okukola ki okukuyamba. As Jesus went through all this to save us, as his disciples, we have to undergo certain or some sufferings that we may achieve the goals of the kingdom of God. Matthew 10:25. It says, it is enough for a disciple to be like his master, as a servant as his, and a servant as his Lord. If they have called the master of the house Beelzebub, how much more shall them of his households? Yesu kiki yali agezaako kugamba nti bwe mbanga nasafaringa olina okusafaringa singa bwe nasafaringa kajimuko tebagenda kukuba miggo tebagenda kuwanika ku musaalaba naye waliwo by'olina okuwangula kubanga sitaani asigala eri aluluma Bayibuli gamba yaloopa baganda baffe asigala agamba ng'ono tayise wali eri ono omubbidde ebibuuzo kyasigala agamba naye Mukama alina okubaako naye waakuyisa. Lwaki oyitawo? Abantu abamu obutayagala kusasula muwendo kye kituzanyisiza mu bulokole n'owulira nga kya bulijjo kifaanana nga mukazi atali mwanjule. Omusajja yenna nga tayanjulanga mukazi amuyisa nga kisiimuula bw'ati tasobola mubala mu vali. Era mmwe bambi ba sisita abadde bagala okwetwala mu bufumbo mu butu n'abasangayo tubadde tubeegayidde mutuleke tubakulembere nga mugenda tubawerekere mutuuke bulungi nga muyise emitendera emituufu. Omusajja yenna bw'aba tayanjulanga mukyala tasobola muwa value. Ne buli wenzijukira omuwendo gwe namala ku mukyala wange nze gulaba nakogga n'enzigwawo nga ndeebuukana na gwa kwanjula noonya bintu
waliwo yansanga omusumba yansanga nampayo nesedanga musajja gwe nkuwadde sente kubanga ondaze nti oyagala mukyalawo nambalira sente nampa nangamba nti nkulabye oyagala kyoyagala myaka 14 kyala nfumbira fumba bwendya kama yebazi afumba bwenkolaki bwendya naye natoba akajimu lwali lutala ate nasasula emeka nasasula kajimu mugambo oyo kama yebaziwe ye era tokkiriza omuwala yenna okukwata mbu simanyi tugende simanyi naguzeyo sefiki mukaaga n'akafaliso kayinkinya tutandikiraawo tujja kwezimba ekyokwezimba mujja kwezimba naye musooke mumalize ebyabazadde ebyammwe munaabikola babiri tetunabaganako kwezimba mwezimbe naye mu ngeri entuufu mukama yebazibu twala omukyala omugambe nti nkulabye ye njagala kugenda mu bazadde soka mbasumba nitukusabire omukisa nogenda mbazadde bova mbazadde nokoma mbasumba nitukuteekateeka ate mbufumbo nituyoka tukuyingiza bulungi nnyo oba otuwadde keeka oba totuwadde oba okoze embaga oba togikoze kasita ffe tukugatta ffe tusiibulire mu kyakyo ogabe bannaffe tugenze mu maka gaffe abadde batulinda mu bimuli mugende mwekubisa ebifaananyi mu bimuli byewammwe ffe naffe tugenze tujja babubira bulungi nnyo tubazindire n'ebirabo tujja bawa ye tuve ku mbaga tudde naffe tunyenye nga tudde ewaffe nabo bagende mu bufumbo kwa zino embaga zetukola simanyi bikine simanyi netwononera nako tukubirako ebiyimba bya sitaani bwe tusembeza sitaani katebe okugireka tekiina kye kikufiirwa gwe jangu mu kyaki tukugatte mu bufumbo obutukuvu abazadde bakusabire abasumba bakusabire ogende mu makaago bulungi kiri beta ate tasembeza abagenyi be iyo abagenyi sisobodde basembeza mulinde bwe ndifuna ndibayita ate obiddamu kyokubasembeza obusembeze nakyo kitaka kuddamu prosesi yonna bwofuna ng'obayita bonna ng'obasembeza bwaba baagala okunsembeza nga nsembera ate kiki nga nsembera naye ekikulu nkyange nkirina mu mateeka teryanvunaana okitegedde ekyo so ng'abaana ba mukama twetaaga okukkiriza nti no buli kintu omuntu yenna mbadde nkugamba omwana omuwala gwali wano naddala omuwala nti omulenzi yenna takulimbalimba n'akutwala kubanga yapangisiza akazigo bw'aba akapangisiza yeebali asooke wammwe kugamba akazigo nkalabye naye waliwo ebisookerwako agenda kutwala eyo alyoka akujoogera eyo ajoge paka lw'onoowulira ng'ojogeddwa either ogumiikirize ogambe munaye sikyalina kyakola kantuuze nniya ng'otandika kwekwasa mbu nkuze abaana bange gyobe wamwe tosobola bakulizaayo naye nga tolina kyakola naye tosobola kuddayo eyakuwaananga ng'akutte switi munnange malayika ye bannange malayika yazidde ku kyalo kino ogenda okulaba ssebe eyakuwaanya okuba malayika nga olwaleera akuyita nkobe gwe sikulaba wanene mbwa gwe inoga katonda wange nalina omusajja eyanyiiza yanakuwaza nnyo yagamba mukyala we nti no you are nothing omukyala nangamba can you imagine omwami wange ekigambo kye yaŋŋambye nembuza yagambye kyangambye nti no you are nothing nawulira nga akasaale kampitano kafuutuke neŋŋamba what can you really call your spouse your wife nothing nemubuuza ekigambo nothing akitegeera naŋŋamba akimanyi bulungi ekigambo nothing olaba ne bwoba obala okimanyi kino zero namba yesookerwako mu Luganda bagiyita bati nedda zero kya luzungu noti kya luzungu mu Luganda bagiyita emu biri oba tewali emu biri era omuntu alina zero asinga omuntu alina negative
kubanga negative liba bbanyi kasitova mu zero kasitova mu zero olwoba ogenze mu negative nga batandika kubanja negative 1 negative 2 kitegeeza ogenze buziba paka mu 100 bwobeera mu thousands kitegeeza olina amabanja kati owa zero yaala nze ndi bulungi sirina buzibu yewaawo sirina naye ate siringa oli naye nogamba muno nti you are nothing nothing nebanja lyennyini nowebanja abamusinga empulira ennaku nengamba naye at times era bwe nakirowooza nengamba naye nange kaneekeberemu nengamba oba oliawo tetufaayo nnyo ku birowoozo by'abakyala baffe era omusajja ali wano fangayo kukuwuliziganyako ku feelingisi za mukyalawo awulira atya era ebigambo byogera bisengejje nentandika osengejja ebigambo byenjogera ne mukyala wange bireme okubeera sharp mukama yeebazibwe kubanga bisala ogenda okulaba omukazi alina oguwundu bwe guti buli bwayogera afulumya amasira teryagala kulaba ku masira afulumya oguvundu owulira kubanga abasajja bwe twambala empale tulooza tuli b'amaanyi nnyo tuli bakabi sikulabirira wano sikuliisa kyekiki kyogamba gye bamujja yali talya ate nammwe abakyala mumanyinamu okukyukira abaami mbu wansanga nnyirira mukyala wange era ebingamba namugasirika ne muga tuleetewo akafaananyi tuleetewo obufaananyi we nakusangira nakati bwoli ombuli ne mugamba nkwegayiridde sisita mwekyo mpayo credit ne muga tubireete ebifaananyi tubireete mukama nanyamba ako ka version nako nakasangula mumukubireko no mungalo ako yakasangula kubanga ekyo kigambo ky'abakyala bonna wansanga nyirira naye good morning abala abala tomalaga muyitako emugana notofaayo nakusanga onyirira tulete obufaananyi tulete ebifaananyi nga sinakulaba nakati woli namuwasa quality nenga si quantity ati nina both quality and quantity kama hivyo huyo yali mutono ngeri entebe mumira ne kati laba ajijjudde mu luli nali musitula ne kati ya ino kupanga amanya nsitule ya ino kunsitula kati webituuse si kyamusobola era naye yennyini akimanyi si kyamusobola olujja ojja kunsuula ekigwo ne lulinga tayogera ngabeera mu ngalo nga kabebi n'empuuba kati si kyasobola si kyamalako kati ngovaawo ngogamba omwami naawe mu appreciating ko fine abaami bakola bubi nange nzikiriza naye balina ebirungi mugambe mwami wange okola wooti ne wooti kansanyusa nakano kankola bulungi kano kansanyusa amiina nze lumu nabuuza mukyala wange ekibuuzo ne mugamba naye mukyala mbadde muntu mulungi gy'oli nangamba obadde mulungi oli lavingi ofaayo ne mugamba nti naye nze tomberedde mwangu naga nange era kiba kyowadde onnimba era oza njala kuwulya birungi byokka nali njala kumanya omutima gwe gulibwa ne mugamba eyo gyenjagala ne mugamba eyo gyenjagala eyo sagala byakubikako sebo yampaana oluwala naye bwe najjayo amazima namugamba nze mutuufu tomberedde mwangu koye nange badde nsirise busiisi naye nange ndi kumaggwa konze okembulya amaggwa kyago g'oliko ngajjewo nagambuulira era amaggwa nengajjawo kama yebazibu nange nkyayiga obufumbo somero tuyiga buli kiseera ina byanjigiriza nina byemuyigiriza ina byanzigyemu nina byemuggyemu amiina waliwo ebikyagugubye muye nange waliwo ekyangaanidde tukyali awo kwegamba naye tutambula mu linnya lya Yesu so
Namba musanvu ewedde. Katumalize ne namba 8. Namba 8. Namba 8 must be teachable. Ateekeddwa kubanga asomesebwa. A disciple must be teachable. Omuyigiriza ateekeddwa kubanga ayinza okusomesebwa. Someone to be teachable Omuntu yenna okubanga asomesebwa has to be flexible. ateekeddwa kubanga asookebwa. Because in discipleship, Kubanga mu kuyigiriza there is what we call learning and unlearning. mumu tetuyita okuyiga n'okufulumya kye wayiga. There are some things that you learned Mumu ekyo bye twayiga in a different way, mu ngeri emu oba endala and they can be dangerous to your life. naye nga bisobola okubeera obutwa eri obulamu bwaffe. So you have to unlearn them Tuteekeddwa okubifulumya so that you get new things. nesobola okufuna ebintu ebipya. Tulina abantu abamu bagamba nga ye yaguguba. Nze kyemmanyi tonkyusa. Some of us we are defiant. Tegeera nti oyo We never change. We are stuck. oyo togenda mukyusa. Understand that we shall perform. Oyo kati Mukama alina mutomeza Yes, biseera. understand that he requires. Agenda kuyiga the hard way. He has to learn hard way. Era agenda okudda ng'alina enkovu. He is supposed to go through scratches. Mwe mutunulye Yakobo. Look at Jacob. Yakobo amaliriza ali mu kwejjusa. Jacob regretted after. Ng'agamba Farawo amubuuza ennaku zo olina emyaka emeka. Pharaoh asked him that how old are you? Yamugamba nti ennaku zange zibadde ntono nnyo okusinga ez'abajjajjange. He said that my days have been so small than Naye zonna zibadde za kubonaabona. they've been full of agony. Ng'alina n'ebiwundu. He had even wounds. Yakobo yagenda atambula bulungi. Jacob moved, N'efujjo ly'okulwana ne malayika. but fighting with the angel, Baamumenya bbunwe. his brain was blocked. Kati yajja awenyera buki. So he came leaping. Era Yakobo Esawu agenda omusisinkana ajja aliipinga buliipinzi. Meeting Esau was leaping, Amubuuza kiki ekyabaawo. asking him what happened. Ettirigijjo munnange eryali liyingira malayika n'ammenya. Yakobo yafa mulema. Jacob died and then passed on. Naye Esawu yafa. But Esau died. Nasinga tetugamba nti oli yatwala omukisa. Though this Laban took his Naye blessing, omukisa gwa Yakobo bwegwetegereza ennyo. by the blessing of Jacob, Ogamba singa yaguleko oba yalibadde kalekaleko. he said that before he left it, Naye omukisa gwe tunulira ebibi byonna byali byakuyiiya buyiiya. all of his life was Omukisa ogwasooka ogw'obukulu yatega bijanjaalo na mugoyo. before he just swapped what Bijanjaalo na mugoyo. and been Ebijanjaalo n'omugoyo. Omugoyo mu luzungu bamuyita pottage. it was a pottage and beans. N'agutega mukulu we. N'amanya ligenda komawo terikola mirimu waka. Omulimu gwali okulya. He took his elder son. Ne ligenza okuyiga ligenda okudda. Mbunga yagoyeza akagoyo n'atandika n'okakalirya yasanga akamyuse n'okumyuka. Ne limugamba mpaka omugoyo gwo kubanga ngenda kufa. N'amugamba nga tonnaba kunfiirako sooka ondayirira obukulu bwo okuwa omugoyo. N'amugamba nti nno obukulu bunangaza ki nga ngenda kwefiira. Olaba abantu abatalina vision. N'awaayo obukulu bwe n'adespizing omukisa gwe. Ono Yakobo ne yeetwalira. Bw'amala ogutwala ogugondooza yagutwala mu butuufu. Oli yagulaga jjajja. Naye guno ogw'ensolo guno ogwo omukulu yanyaga munyagi. Naye ate si mu nkola bw'etyo kuba Katonda bw'akusuubiza nti no kirina abantu abatugamba Mukama yaŋŋamba nti no ngenda kuwasa gundi. Tuba tuli awo yamutadde mu kazigo ke. Tuga Mukama tutandika okumubuusabuusa engeri gy'ayogeramu ebintu. Kuba Katonda yatasobola kugamba nti gumiikiriza nti nkuwadde neegumiikiriza. Onoofubutuka. Kyova gwamubonyaabonya n'atuuka eri naye ne bamulimba kubanga yalimba kitaawe n'atuuka eri naye ne bamulimba. Era mukazi we yafa lwa bulimba. Lwekyo gwe yali asinga okwagala era naye yafa lwa bulimba. Kubanga Yakobo yalayira n'agamba omuntu yenna gw'onoosanga ne bakatonda ng'alina bakatonda mu gundi yange afe. Ng'omusajja ali convinced nti bano abantu tebatutte balubaale. Kumbe ensiriba ensimbi eŋŋanda irizi omuwala yabibbye n'abituulako. Kati Yakobo bambi teyamanya ye amaze okupronouncinga. Mukazi n'afa yafa azaala. N'eki kibulimba. Mulokolekerawo okulimba. Mulina obulimba obutono n'obunene. Obulimba obutono n'eddamu. Yogeddeko bwogezi.
oli kiruddu ogamba ndi kibuyi. Kati singa ekintu kituuka ekiruddu ne kikubaako bagenda kubuuza otambulira mu mpewo. Ekikabbiri obadde kibuyi ate kikusanze kati nga waliwo abaalimba bannaabwe mbubali Masaka kumbe bali mu kibuga bo muweza abaluka bagenda okujanga zibalukidde Kampala nga be bamu ko batutte mu malwaliro. Kati abajja obasaasira bajja n'obulumi obulala abantu abo bakubiddwa bomu n'obulumi obw'okubalimba. Era bagamba Katonda yali yose n'akikola asobole okuswaza mu bulumi bwo bwennyini bongeramu ekiwundu. Haba boat cruise. Oli agambye mukyalo engezeko mu retreat kumbe ali mu boat cruise. Era abamu bw'olwava mu mazzi nga baddukawo buddusi tebagala kamera zibalabe naye abamu zaabalaba entalo ne ziroka zigolokoka. Ensi eri mu kkungubagira boat cruise ng'olutalo luli mu kisenge omwami yalesewo mukyala. Mukama yeebazibwe. So Luka 11 olusooka oteekeddwa okuba ng'oli teachable mukkiriza okuyiga ng'ojja mu kuyigirizibwa ng'oyaayaana okuyiga. Soma ebitabo, soma Bayibuli, mulokole bw'oba tolina ababatiziddwa mwenna nsaba obuvunaanyizibwa obusooka bwe musooka okukola mugule Bayibuli. You have to read your Bible on a daily basis. Ebikutawaanya byonna wendi Pastor Kigongo waali, Dani waali, tugenda kubanga tukuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli kibuuzo kyonna tuti wano wantabudde tugenda kuba tukuyamba. Mukama nga ye mubeezi.